buuza. Mu programu eno mbasuubira mwenna abeesimbyewo okweyisa mu ngeri ennungi. Nkimanyi mweyisa bulungi kyava bagenda obbalonda. Obutalwanagana nnyo ku muzindaalo mpozi ne mu bikolwa kitatera kubeerawo. Nja basaba okukuuma obudde tujja dakika 2 okuddamu ekibuuzo kitubuuziddwa, era bwe kinaaba obudde bwo buweddeko tulina omwana tuttu mukulu Kizito Musoke ye time keeper atudde awo ajja kubanyiga kade n'omanya nti obudde bwo buweddeko n'akulabula era buggwerako ddala microphone nebanga evuddeko. Programu egenda kumala ssaawa 2 kutuuka ku ssaawa 4 ez'olwaleero. Essimu abali wano mwenna sibasuubira kuba nti mukozesa essimu, naddala bannaffe abazoota batulaba obulabi abali eyo bannaffe batalaba batuwuliriza n'abatulaba be batalaba kati nsaba essimu muziteeke mu kasirise keeko vibration mu vibration. Ebibuuzo tugenda okukozesa 2 ebibuuzo 3 ebigenda okuva mu bantu bigenda okuba tubatuusaako, era tujja bizanyira ku lutimba okwo ng'okiraba n'okiddamu. Nga tukimaliriza ekyo twagala okukuba akalulu. Mwana wa tugenda ompaira abantu abo obululu obwo balondemu. Bwaba mufunye akalulu ng'omaze okukabikkula k'ofunye ojja tubulira ennamba y'akalulu ekitegeeza nnamba gy'olina mu kwogera. Ennamba yo bw'enaaba etuuse tulina fact file ebikwatako ebyenjawulo bye twakoze dda wano tujja bizanya. Then bwe tumala bizanya tubatereka ekibuuzo eddakiika ekibuuzo ekimu kyemugenda okuddamu mu ddakiika 2. Manyi nti abali sayidi eno bamaze dda okulaba akalulu. Nyiga epeesa eri akazindaalo ako oŋŋambe erinnya lyo oŋŋambe n'akalulu k'okutte. Yenze Luyimbazi Elias Nalukoola. Nze nfunye nnamba 5. Tusanyusa okulaba. Mukama wange ssebo. Nze Mutazindwa Mahmud nfunye namba 10. Mutazindwa namba 10. Bishop Engena Maitum namba 1. Microphone. Bishop Engena. Bishop tukozese ku microphone eri endala ekuliraanye oba eyo egizeemu. Bishop Engena Maitum namba 1 gwe namba 1 ate sayidi eno Nambi Farida namba 3 Sebo. Kachagani kachagolongotanyeemu tugitegere butegeezi. Namba 6 Mwamyani Mukiibi Sadat namba 6. Okay, Esebo. Musiitwa Ismail namba 4. Musiitwa Ismail namba 4. Be bakulu betwakufuna waawo tujja genda mu order eyo. Kwegambo lina baba namba 10. Nga bali temana kutuuka ab'ennamba endala ajja kubaddiira omuntu yenna amuddako. Kiba kitegeeza nti tugenda kutandika ne Reverend Engena Bishop Engena Maitum. Katusabe abali mu byuma batukubire ebikwata ku mukulu oyo. Tugenda mutegeera tumutereke ekibuuzo omulundi gumu. Bishop Edward Stanley Engena Maitum ono mutabani w'omugenzi Milton Obote yaliko President wa Uganda yeesimbyewo okuba Namunigina, musajja mubuulizi wa njiri era alina ekkanisa z'alabirira ng'omulimu guno agukoledde ebbanga. Alina obumanyirivu mu kuteekateeka n'okukulembera abantu kw'ossa n'okukyusa embeera zaabwe ez'omwoyo n'omubiri ng'ebitone bino ayagala kubigabanako ne bannakawempe. Bamaliriza tumaze okulaba ebimukwatako kati nsaba tukutereka ekibuuzo kyetwagambye ekya munnakawempe kyabuuza ekisooka. Bw'anaamala okiddamu ne banne bajja kukola bwe batyo bajja kuddamu ekibuuzo kye kimu bonna
katukiwulirize. Ekibuuzo ekisooka ekyavudde e Kawempe tekinaba kwetekebwa. Kiki kye bajja nakyo ekyomuzinzi kizemu tutandike bulungi nnyo tufune nti gundi agenda tuwa agenda tukolera kino kuba buli asuubiza tadda. Kiki kye bajja nakyo ekyomuzinzi kye bagenda tukolera tufune nti gundi agenda tuwa agenda tukolera kino kuba buli asuubiza tadda. Tukoma balabanga banoonya obululu naye bamala okubalonda n'endabirwamu bayitawo baziseeseza ziri waggulu. Tweyanziza nnyo ekibuuzo kyebatuwadde naye ekikulu ekiri mu kibuuzo ekyo Bishop Engena ekikulu ekikirimu kye kiki ekyomuzinzi kyozze nakyo e Kawempe. Webale nnyo nsanyuse kubeera wano olwaleero nga candidate anoonya ntebe wa kalulu Kawempe North. Kati kibuuzo ekyo nze nga musumba ffe tubeera nnyo n'endiga we live tubeera ne abantu tukula nabo tutambula nabo tubonabona nabo kati nga musumba kasita funa omukisa kubeera mbaka wa parliament wa Kawempe North. Musumba tasobola kuleka abantu be. Kyokubiri awo Kawempe mama bamuzaala eyo ate jjajja avaayo Kawempe eka nze muzukulu kugamba jagenda oba sijja kubeerawo. Kyokusatu ku mutima na ndowooza ku Uganda yonna ate ku tambula yange experience yange exposure yange nina mutima gumvuga nsobola kuleeta kantu eka ndiyambe abantu baika bavubuka ate n'ensi yonna so nensimbye ne vision kukola ebintu kukozesa experience yange bakwano kumpi newala nsobola kukola ebintu eyita beyond parliament ekuzimba nekuyamba abantu ba Kawempe North. Webale kweyanziza nnyo Bishop mbadde nkusaba Kigongo Rose osooke ompeera abakulu abakatuuka bana babiri balonde obululu tumanye enamba zibajjaamu wali zitajuziddwa. Tusonyiweko tukyagenda mu maaso nobaweereza abo beesimbyewo namba emu amazeeyo Bishop Engena kyemwawuliddemu ku mwanjula kyasoose akatambi kaffe kamwogeddeko nga mutabani wa Milton Obote yaliko president wa Uganda kyokwanjula kwokka. Mukama nga oluza akalulu ako namba kisebo gwanisebo Kasacca Mubiru Henry namba 7 sebo mukulu kanyigeka okupeeka pesaawo ku ntabiro yako okatandikira waliwo akanyiga atyo. Hello. Neyanza nnyo omukadde wange ndowooza noze namba 9 mwami Luwemba Luswa Muhammad. Luwemba Luswa Muhammad namba 9. Kale tweyanzege Bishop webale message gyotuusiza mukwanukula ekibuuzo ky'abannakawempe. Tugenda kuzzaako Bishop yakotte namba emu tugenda kuzzaako mukyala Nambi yabadde yakotte namba 3. Kiki bajja nakyo ekyomuzinzi Farida Nambi akwatidde NRM bendera mu kalulu kano alina diguli 2 mu bya business okuva ku University y'e Makerere ne University Edinburgh e Scotland.
yakolako mu kitongole kya Civil Aviation Authority. Obulamu bwe azaalwa n'okukyusa embeera z'abakazi n'abaana abatalina mwasirize naddala abo abakoseddwa akawuka ka mukenenya ng'ayita mu kubasakira obuyambi okubabudaabuda n'okubatendeka emirimu gy'emikono basobole okwebezaawo. Akyusizza embeera z'abantu abawangulira mu Goteko oba Ghetto ng'ayita mu kitongole eky'obwannakyewa ekya Nambi Children's Initiative. Y'omu ku batandisi b'ekibiina ekigatta ebibiina byonna eby'abakyala abayisiraamu ekya Union of Muslim Women and Organization in Uganda. Mu kalulu ka 2021 yeesimbawo ku kifo ky'omubaka omukyala akiikirira Kampala mu Parliament kyokka n'atayitamu. Ebyo bye bikwata ku mukyala Nambi. Akaseera ke kano okuddamu ekibuuzo ky'omulonzi w'e Kawempe. Kiki kyozze nakyo ekikufuula ow'enkizo oba ow'enjawulo ku balala bonna abesimbyewo? Neeyanza nnyo ekibuuzo kino. Njagala okulamusa bonna abatulaba mu New Vision Group ne wano ku Bukedde TV. Njagala n'okwozaayoza abayisiraamu okutuuka mu mwezi guno omukulu ogwa Ramadan n'okubagamba nti Ramadan Karim, n'okusingira ddala abayisiraamu ba Kawempe North constituency. Nze Nambi Farida ng'ekyenkizo kye nnina maze emyaka egiwera 23 nga ndi mu buweereza obwannakyewa obw'abaana enfuuzi obw'abaana bamulekwa mu Kifumbira slums e Kamoocha ne Katanga ewa Chairman Wasa Haruna awo ng'e Mulago. Obuweereza buno mbadde mbukola nga bwannakyewa, nkolaganye n'abantu bangi nnyo n'ebitongole byentonzeewo okuyamba abantu abataliiko mwasirizi bingi nnyo, nga mu kyo mwe muli Nambi Children Initiatives ekutte ku bamulekwa 133 nga n'olwaleero nasazeewo nzaale Nagirinya Sharifa. Mumanyi bulungi nnyo nti Nagirinya Sharifa mwana wa mugenzi omubaka Ssejjirinya Muhammad oyo yasembyeyo ku bamulekwa bwe tuzze tukwatako. Natondawo ekibiina ekirala kibayita Nambi Talk Show. Nze kennyini nali muwala mutono, oyinza obutantegeera bulungi naye nga yali nze, n'enkyaza abantu bangi nnyo nnyo nno nnyini ddala, era obwannakyewo ne buntuuza ku mmeeza nnyingi nnyo nnyini ddala okutuukira ddala mu mawanga mangi. Yes. Tubeebaza nnyo nnyabo okumaliriza mu kabanga kennyini akakuweereddwa. Namba 4 kubanda mu oda eriwo namba emuwaali, namba 3 amaze, namba 4 omukulu musiitwa yagenda okuddako. Nenjagala mmanye akalulu k'omukulu likalina nsereko yakatuuka omwadde akalulu nyige pesa ombuulira akalulu. Thank you, sir. I've just arrived late that one first debate. Give me the number. Give me the number. Akalulu kali number maker. Just Number 2. Number 2. But I'm requesting for some time because I've just reached it. So let those on first debate. I will debate. Luganda tufa. Mbadde nsaba mukama wange osooka ongumikirize mu Katonda akatuuka puleesa ekyali waggulu nsooke malo okusetolingamu akatono. Thank you, sir. Thank you so much. Tere omukulu musiitwa ebimukwatako amale ayogere. Farida Nambi akwatidde NRM Ismail Musiitwa yakwatidde ekibiina kya People's Progressive Party PPP bendera mu kalulu kano mutuuze w'e Kanyanya mu muluka ogw'Ekkomamboga mu kuguma byobulamu era alina diguli 2 mu byobulamu eby'abantu. Akoze nningi okutuusa ku bantu obujjanjabi obw'obwereere ng'ayita mu bibiina eby'obwannakyewa eby'enjawulo. Emirimu abadde agikolera nnyo mu bitundu eby'omu Goteko okulaba ng'abantu abawangalirayo beewala okukwatibwa endwadde. Mwami Musiitwa tutandikiraawo. Naye ng'agenda okutandika nsaba abamaliriza okwogera omuzindalo gujjako obumala okwogera
agenda okwogera yekka n'ateekako naye bw'anaamaliriza ajja gujjako tukuume eddakiika 2 ze twafunye. Mannya bampita Musiitwa Ismail, balanced diet. Ekintu kye ngenda okubeera nga nsooka okukolerako ddala kwe kubeera nga ntumbula ebyobulamu mu Kawempe North. Okusinziira nga bwe tulaba nti nno ssente ziteekebwa mu byobulamu ntono nnyo, era twagenze okulaba wano eno USAID we ya withdrawing funding yaayo ne tutandika okukaaba kuba kati abantu abalina siriimu bataataaganyiziddwa okujjanjaba omusujja gwa malaria, tutaataaganyiziddwa n'endwadde endala nnyingi, naddala abakyala abazaala tutaataaganyiziddwa. Kye ngenda okubeera nga nsookerako okukola kwe kubeera nti nno ntuula ne Health Committee eya Parliament ne Ministry of Health okulaba nti nno tupushinga gavumenti eno okubeera nti nno eyongeza budget ya health at least egipushinge ku bitundu 10 okulaba nti nno amalwaliro gonna gabeera nga gafuna ebyetaagisa, era n'okulaba nti nno abantu baffe naddala ab'Ekomambogo n'ab'e Kawempe North abasinga obungi nga nabo nga bafuna obujjanjabi obulungi. Era nze nyimirira nnyo ku kigambo kye njogera nti nno okutangira endwadde kusinga okuziwonya. Kye ngenda okubeera nga nkola ennyo mu Kawempe North nga personal initiative okulaba nti nno ku buli muluka nteekako abasawo ababeera bagenda okusomesa abantu engeri y'okwetangiramu endwadde, tubeere nga tuyambako okukendeeza omujjuzo mu ddwaliro era okuyambako n'abantu okubeera nga tebafulumya ssente nnyingi nnyo okuzitwala mu ddwaliro nga basobola okuzikozesa ebintu ebirala bye basobola okwekulaakulanya. Ekirala ekyokubiri, ekitundu kyaffe kirina obuzibu bw'amazzi, amazzi g'okukozesa ewaka. Tulaba ebitundu nga Kyebando, ebitundu nga Kazangola biri affected so much. Ngenda kubeera nga nsaka okulaba nti n'ebitundu ebyo at least bifuna amazzi ag'obwereere ag'omudumu okubeera nti no babeera nga beetuusaako amazzi ago bulungi. Tubebaziza. Tukweyanziza nnyo Mwami Musiitwa. Tugendagenda ku alina namba 5. Tugenda ku namba 5 Council Elias Luyimbazi Nalukoola. Akwatidde Nuupu Bendera mu kalulu kano alina diguli mu mateeka okuva e Makerere ne diploma mu mateeka okuva ku Law Development Center. Yaliko kansala w'abavubuka e Kawempe era yamyukako sipiika ow'olukiiko lwa Kawempe Division. Munnamateeka era alina kampuni eyiye eya Nalukoola Advocates and Solicitors ng'alina license emukkiriza okuwoza emisango mu buli kkooti ya Uganda. Yaliko munnamateeka wa DP okutuuka lwe yajabulira ne yeegatta ku NOP. Azaawoza emisango okulwanirira obwenkanya n'enfuga etambulira ku mateeka. Atuula ku boodi ez'enjawulo okuli eya Kawempe Muslim Secondary School koseeyo ekitongole eky'obwakabaka ekirafuubana okukyusa embeera z'abantu ekya Bukadef. Council, akaseera kako kiki ekikufuula ow'enkizo mu bano bonna abeesimbyewo ku kifo kya Kawempe North? Ebale nnyo ssebo. Nze nzize n'omutwe omwogi ogusobola okukubaganya ebirowoozo. Memba wa Paalamenti, obuvunaanyizibwa bwe busangibwa mu kawaayiro ak'ensanvu akasemateeka. Okukola amateeka ku lw'enfuga ennungi emirembe mu ggwanga lyattu. Okulondoola emirimu egikolebwa gavumenti mu bitundu eby'enjawulo. Mu ngeri y'emu alina okukaayanira obuweereza obulungi. Awo ndi mukugu mu kukaayanira obuweereza. Tugenda kukaayanira amalwaliro nga mulimu abasawo nga mulimu eddagala. Tugenda kukaayanira amasomero nga mulimu abasomesa n'ennoni ne desiki abaana basobole okusoma. Tugenda kukaayanira enguudo ennungi, amazzi amayonjo. Ate mu ngeri y'emu ngenda kulafuuba n'okulaba nga tuzuula ebitone n'ebitendo by'abavubuka ate tubirere tubiyitimule. Ekyo siitandike kitandike
nakitandikako dda mbadde musaale nnyo mu kuvujjirira emipiira egyakayofa n'olwaleero we twogerera mu Kawempe North eriyo Nalukola Sports Tournament egenderera okuzuula ebitone by'abato okubiyitimula. Ani atamanyi Kawempe North oba Kawempe Division okutwalira awamu nga bwerina bannabitone? Ekirala tugenda kukugula abavubuka nga tubalambika mu mirimu egyo gye basobola okukola. Tujja kufuna ababazi bangi, abafumbi bangi, abamanyi okuyunga ebyuma, ebintu ebiringa ebyo. Tusobole okufuna abavubuka abasobola okutandikawo emirimu so si abanoonya emirimu. Kambabuulireko kino, Kawempe North ebitundu ebisoba mu 78 ku buli 100 bavubuka bato bangi tebalina mirimu ate tebaweeka mirimu. Ekyo kye kimu ku bireeta okusoomoozebwa gye bali ne batuuka n'okwetaba mu bikolwa eby'obuzzi bw'emisango. Ebyo tugenda birwanyisa nga tuyita mu makubo ago. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twebaza naffe Charlie yakatuuka oba yakutta akalulu nyige peso oyogere enamba gy'olina nga muganda wange mukulu Nsereko weteekateeka okujja okwogera. Hajati Anifa Kalad Enyabo Independent. Yes. Number 3. Number 8. Tweyanza Nyabo. Ya kijja kuba kizibu naye esookerwako eddakiika 2 zetwogerera akadde kakulagirira n'omaliraawo. Bwe bagamba nti ogenda kwogera tusooka tulaga profile yo twagifunye edda nga tuzeewo. Mukulu Nsereko namba 2 goddako. Neyanza nnyo mukama wange. Sookera ddala nja kusooka kwetonda bannange olw'okutuuka leero. Lindawo katono. Yavuganya ku kaadi ya Nuupu mu kalulu kano kyokka n'atayitamu. Yaliko kansala w'omuluka gw'Embazzi mu ggombolola y'e Muduuma mu disitulikiti ey'Empigi. Yavuganyako okuba MP obw'e Busujju mu 2016 n'atayitamu. Omulimu gwe gwa kukola ssente abangi gwe banyinga mu Manerenda. Neyanza nnyo ssebo mukama wange ekinfuula ow'enjawulo ku bantu bano bonna benvuganya nabo. Ekisookera ddala bakama bange nze nasazeewo nti emiliyoni 2 ebiweebwa memba wa paalamenti okugula emmotoka Nsereko Moses sigenda kugula mmotoka. Esente ezo emiliyoni 2 ngenda zizza mu bantu bange abanaku kubanga nange ndi munaku. Bwe mulaba wano bannange maama wange yali awusigaalo era ba awusigaalo mwe n'abali mayumba eyo bannange mbatumira mwe bamaama bange. Ngenda kukwata sente ezo emiliyoni 2 nga b'emitwalo 5 ku mitwalo 10 kubanga bannange bano bonna benvuganya nabo tewali ayogera ku kya miliyoni 2 kitegeeza bo bagenda kukusa mbuto zaabwe na famire zaabwe. Ekyokubiri bakama bange nina kampani ewola sente eyitibwa Nsereko Moses Money Lending Company. Kati mu miruka gyange gyonna 9 egikola Kawempe North County Constituency natandikayo ddazi sako. Nina Kawempe 1 sako, Kawempe 2 sako, Komamboga sako, buli kyalo buli muluka naguteekamu dda sako. Sako eyo yakuyamba ku bantu bange kubawa kasente akatonotono tusobola okwekulaakulanya nga bwe tusevinga nga bwe tutambula. Mpozi ebikwatagana n'ebya sports ebyemizannyo anze ntudde maze emyaka 5 nga ntegeka Nsereko Moses tournament. Buli mwaka bategeka emipiira ku byalo byonna era ekinkozesa ekintu ekyo kutumbula bitone. Mpozi ku bya education ekikwatagana n'ebyokusoma ate awo ndi kafulu kubanga kye nasookera ddala nakola essomero keen minded nursery and primary. Essomero eryo okusinga nyamba bamulekwa kubanga nange ndi mulekwa taata yafa kati nze taata wabo bamulekwa bannange. Mpozi era wensinzirira wano abafamire ya Ssegirinya bonna mundeetera abaana essomero weriri ngenda kubasomesa free bya bwereere. Mpozi ssebo mukama wange ekirala ekikwatagana ku by'enguudo nja kuleeta etteeka mu paalamenti twogere ku by'enguudo. Nja kuleeta etteeka mu paalamenti ssebo tulabe nga enguudo zaffe zitereezebwa ssebo mukama wange. Mpozi n'ekirala njagala eggulo nabadde kaddugala mu ddwa y'omuganda wange Honorable Ssegirinya
bano bonna bemvuganya nabo sina gwe nalabyeyo kati neneeyama nti famire ya Ssegirinya olwokuba omugenzi Ssegirinya Honorable yakolera abantu be Kawempe North ebintu bingi amugonto gwivu 50 million to that family era madamu Twahira nabadde nabo ne banyonyola bamwanyinaze Lucy bonna nabagambye ndi bamala okuwangula Kalunga ka member wa parliament ngenda bawa millions za 50 millions za 50 omugenzi Ssegirinya yakola ebintu bingi kubanga mbeera mu Kawempe North nga nonya akalulu lwentuka bagamba Nsereko ofaanana Ssegirinya Nsereko yiwawo omubiri ku lwa Ssegirinya bannange bannakawempe North County Constituency bataata bamaama basenga famire y'omugenzi Ssegirinya ngenda giwa millions za 5 Mwami Nsereko tukusaba ose ekitiibwa mu budde wakyaliyo ebibuuzo ebirala ebyekoddamu bingi eddakiika ziri 2 okuddamu ekyo ekibuuzo thank you mami webale olw'ebyo byoyogedde ndooza tugenda kgenda ewa namba 6 yakutebendera y'ekibiina ekya FDC Khalifa era lyomanyiko katusooke tufune profile ebimukwatako amanyiddwa ennyo nga Khalifa Aganaga yakwatidde ekibiina kya FDC bendera mu Kiibi yasomera ku Kawanda Secondary School gye yafunira ebbaluwa ya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga amanyiddwa nnyo okuyimba n'okuwandiika ennyimba mu kalulu ka 2021 yeegwanyizaako okwesimbawo ku kifo ky'omubaka akiikirira Lubaga South mu Parliament ku kkaadi ya no kyokka ne batamuwa yatambulako n'aba-NRM era n'asinkanako ne President Museveni okuva olwo abadde tayogera ku byabufuzi mpaka ekibiina FDC bwe kyamuvubye ne kimukwasa kkaadi yakyo akikiikirire tutandikirawo neyanziza nnyo amanya n'ebibuuzi bamita mu Kiibi Sadaati basiramu bannange mwena assalamu alaikum era nammwe ab'enzikiriza endala mwena mbabuuzaako nze kyenkizo kye ndina okusinga bannange bano bonna bantu balungi bakandidate balungi era balina ebirowoozo birungi nnyo naye nze kyensinga okutegeera be bannakawempe ebizibu bye bayitamu kubanga kibali kyendi kibayitamu nange kyempitamu nkulidde mu Kawempe omwo nga wulidde nasomerako Kawanda abavubuka bangi nnyo basomyeko naye tebatafuna na chance emalako olwokuba nti nno bambi bazadde baabwe tebalina kasente kabongerayo nze maama wange yatuuka nga talina na sente zasola gyabufoomu ntegeera embeera y'omuntu wa wansi obulamu bw'ayitamu era nze sigenda kubeera ng'abo abakulembeze abajja ne babalimbalimba obulanza okubeera oyo omukulembeze okubalaga ekituufu neki kye balina okukola nga tebannabakaaba gavumenti embi n'okubayigiriza nti nno osobola okusavaivinga mu mbeera yonna bwe nakitegeera nafuuka omuyimbi n'enkozesa eddoboozi lyange n'embeera successful n'ensobola okuyita mu lugendo lw'obulamu bwange mu mbeera eyo yonna bwetyo abavubuka bannanga batalina mirimu kubanga ekisinga okutuma bannakawempe obwavu obwavuluma atali omuto omukadde omukulu nga tunoonya solutions buli muvubuka okusobola okuba nga asobola okwetandikirawo omulimu era ng'akozesa nze ng'ekizampu nti nze saagenda ssaba mirimu kuba naginoonya ne gibula n'enkozesa ekitone kyange era nga ndiwo okwempawaringa n'okwenkaraginga abavubuka bonna abalina ebitone babokisa bafutubolas okubalaga nti fe abaana b'abanaku twasigaza bitone byaffe ffekka byokka okututeeka ku leve okutujja ku leve eno okutuusa ku leve endala ntegeera ebizibu bya bannakawempe bye bayitamu abakyala bakolera ku nguudo bagobebwako ate ng'olumu bakolerako nakiro nga traffic talinawo abavubuka gye bawangaalira eyo poliisi zibakwata ng'abagamba bali aido naye ng'ate gavumenti yetafuddeeyo okubateerawo nkola ebifuna mirimu abantu gye bawangaalira obukyafu bungi nnyo toyanza nnyo ssebo webalya ddala bannange abagenyi baffe twongera okubaaniriza abali wano nammwe abali eka abalaba Bukedde TV1 Bukedde TV2 era namwe abagenda abatugobera ku radio Bukedde radio mmanyi ndi mutugoberera bulungi era tulina abeesimbyewo e Kawempe kyenjagala okusaba nsina kuyita muntu mulala kubasaba akazindalo kano kabeera walako nga bwendi wano olwokuba kabali kumpi eyo kajja kutabula eddoboozi lyo oleke kuwulirwa mpozi kye mbadde nsaba omuteesiteesi mbadde nsaba nti ku kyobudde singa at least wabaawo akatulabula nti esigadde sekendi za 3 kagenda kuba kati obubuuzo ebinaddako byonna kajja kukulabula nga busigadde sekendi 3 era kajja kikola bulungi bwe kati kuba sisobola kuddamu kuwa ojja kuddamu kutandika butoka kati nenali badde nkuwadde akaganya singa obwadde wanisa obudde kubanga ndi mwenkanya naye tutakikolera
oluddako tujja kiraba tunakikolera. Kaakati mbudde buno namba 7 ye mukulu Kasacca Mubiru. Okay. Eddoboozi litufuddeyo katono ebyokuteesa yakulira projekiti mu kitongole kya yakwatira DP Bendera alina diguli mu Bachelor of Arts okuva ku University y'e Makerere era nga mu kiseera kino ali mu kusoma diguli ey'okubiri. Yakulira ekitongole kya Dialogue and Democracy Training Center ekirwanirira n'okutendeka abantu mu nfuga eya demokrasiya n'ebyobufuzi ebyokuteesa. Yakulira projekiti mu kitongole kya Netherlands Institute of Multi-Party Democracy nga kino kirwanirira enfuga y'ebibiina ebingi ekivujjirirwa gavumenti ya Budaaki. Mukulembeze mu mukago ogutaba ebibiina ebyobufuzi ebirina ababaka mu palamenti ogwa IPOD asomesa abakulembeze n'okubabangula mu nfuga ya demokrasiya n'obukulu bw'akalulu ak'amazima n'obwenkanya. Amaze emyaka 14 ng'alwanirira enfuga ya demokrasiya. Neyanziza nnyo omukisa guno. Bannakawempe Kasacca Mubiru Henry alina ekyenkizo mu kaseera kano ng'era ekimu ku byenkizo kwe kusoomozebwa kwe tulina ng'eggwanga. Eggwanga lyaffe lirimu okusoomoozebwa, ng'okusoomoozebwa okwo okusinga obunene kuvudde ku kudibaga bya bukulembeze. Ensi yonna ng'eneetambula n'egenda mu maaso, ensi yonna ng'eneekula erina okusoosowaza ensonga y'obukulembeze. Tulina okusoomozebwa ng'eggwanga nti ensonga y'obukulembeze tugizannyiddemu ebiseera bingi. Ensonga y'obukulembeze tugifudde ya kunyumisa, tugifudde ya kusaagiramu, tugifudde ya kubeeramu bubeezi. Kasacca azze mu kalulu kano ng'enkizo gy'alina esinziira ku bukugu bw'alina mu bukulembeze ate esinziira ku kutegeera kw'alina w'eggwanga we riri. Eggwanga lyaffe lirina okusoomoozebwa nti demokrasi waffe ali mu kuyuuga, ali mu kutagala. Ebibiina by'obufuzi biri mu kuyuuga, biri mu kutagala. Ebimu bikutuseemu tekinaba kugundiira ate ne kyeyabyamu. Ebintu byonna okuva negenda ne madistricts ensonga y'obukulembeze esalebye nnyo. Ate bw'ojja wano mu Buganda kisusse nti wano mu Buganda bwe tusinze okulonda nga tulonda kunyumirwa, bwe tulunze okulonda abantu abatagenda tutwala mu maaso. Kasacca azze mu kalulu kano ng'omuntu alina okwolesebwa, ng'omuntu amanyi obuvunaanyizibwa bw'omukulembeze. Kasacca atazze mu kalulu kano nga muntu anoonya bibye, nga muntu aninnya etokota, ng'omuntu eyeeyagaliza. Nzize mu kalulu kano era bannakawempe njagala obbasaba mbategeeze nti ekindeese mu kalulu kano era enkizo gye nnina nti ensonga ze twetaaga kati nga solution etandikira ku bukulembeze bwe ndi omukugu ow'ekitalo ennyo. Tweyanziza nnyo omwami Kasacca. Tugenda ku namba 9 mwami Luwemba. Namba 9 Hajati Kaladi ewa 8 yasembyeyo okujja. Tugende ku namba 9 mwami Ruswa Luwemba. Tusooke tufune ebimukwatako yaddako. Muhammad Ruswa Luwemba yeesimbyewo ku bwannamunigina mu kalulu kano. Alina diploma mu byamawulire okuva ku Buganda Royal Institute. Yali omuyambi w'omubaka Muhammad Segirinya era ye yamusikiriza okuyingira obuyisiraamu. Projekiti za Segirinya ze yalina e Kawempe ono yali aziddukanya mu kiseera mukama we ng'ali mu kkomera ne mu ddwaliro. Yavuganya ku kadi ya NOP mu kifo kino kyokka n'awangulwa Nalukoola nga kino kye kyamwaliza okujja yeesimbewo obwannamunigina nga takkiriziganya na byasalibwawo. Neyanze nnyo neyanzeege. Nze Luwemba Ruswa Muhammad. Bakadde bange munzikirize mu ngeri y'enjawulo. Namuse ku bantu baffe abeesiimye ab'e Kawempe North n'ekiramuso ekisingayo obulungi mu nsi yonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abenzikirize endala omukama mulungi
ekiseera kyonna omukama mulungi era zembeera ziweewaawo. Ekinfuula ow'enjawulo mu bano bonna abavuddeyo olwaleero kwe kubeera nti ekifo kino kye tugenda okujjuza omubadde omubaka Muhammad Ssegirinya. Nze mbadde mutembeeta era projects zonna ezoogerwako mu nsi yonna mu Uganda wano n'ebweru waalyo nze mbadde emabega waazo, era kino kinfuula ow'enkizo kubanga akadde ke tulimu kakulaba nti ani ayinza okumalako emyezi gino egibulayo egy'omubaka Muhammad Ssegirinya n'okumaliriza ebyo muganda waffe byatasobola kutuukiriza oba oliawo. Era ekinfuula ekirala ow'enkizo nti bannakawempe North percentage esinga obunene bavubuka, ate nange ndi muvubuka mbabaddemu ebbanga ddene. Byonna bye tubituuseeko wamu nga tuyita mu kibiina kyaffe ekya Kawempe Youth Mission Against Poverty. Tuyambye abantu bangi nnyo abavubuka okuyitimusa embeera z'abavubuka nga tulwanyisa obwavu. Tubaddewo ne projects nnyingi nnyo, skilling projects omuli Technical Institute abavubuka mwe bayigira okwokya ebyuma, era abantu bangi nnyo abavubuka bangi nnyo basomeseddwa era okufundikira nga bafunyeemu ekigulira magala eddiba. Kale tweyanziza nnyo tweyanzege tukyakuweereza ku Bukedde TV1, Bukedde TV2 ne Bukedde Farmer Radio Embootikizi. Tugenda kusembyayo ekitundu kino ne namba 8. Hajati Hanifa Kaladi muna NRM naye mu kalulu kano yeesimbyewo bwe Namunigina akozeeko nga RDC ebukomansimbi ne Jinja. Ye mutandisi w'ekitongole ky'obwannakyewa ekya Kaladi Community Initiative ekiyamba abantu abatalina mwasirizi. Mutuuze mu muluka gw'ekyebando. Neyanzige era kituufu ennyanjula eyo bwentyo wendi ngenda kutuukira ku nsonga eyo. Kiki ekinfuula ow'enkizo? Ekisooka natandika dde okukolera community under Hanifa Kaladi Foundation nga nkwata kwabo abataliiko mwasirizi, abaana bamulekwa, abakyala bannamwandu, abaliko obulemu. Embeera eyo yonna ndudde nga ngiconnectinga community connection. Abo abantu baffe abataliiko mwasirizi nga mbaconnectinga n'abo abayinza okubayamba. Kyekyenfuula ekyenkizo number 1. Ekyokubiri, enkola eyange yagenda okutambulira ku nsonga ez'ensonga ssemasonga ez'Obuganda, olw'okuba ezo ensonga ze zikwata ku bannabuganda naddala ku bannakawempe North. Ekirimu obumu obwo nonadize nga Namunigina njagala kuba oyo muzaŋŋanda Kawempe North saawa eno erwanya ebibiina nnyo. Tubadde mu bibiina owa yellow, owa red, owa blue, owa green, naye saawa eno si kyetaaga ennyo. Ekyo kituzizza emabega. Mulabye n'akalulu kange engeri gye nkanoonya ntuukira ddala ku muntu asembayo. Mulabe ne ku ngato zange ozenyambadde saawa eno 12 bwe tukomerera okubanga tunoonya kalulu. Mbaddeyo wansi okulabika nti ntuuka ku oyo omuntu asembayo. Ndaba embeera gye balimu. Bwe mbeera ku floor of parliament mmanyi abantu benkiikirira embeera gye balimu si yeeyagaza nga bannakawempe North, ate abo abakola ekitundutundu ekinene ku kapito y'eggwanga. Ekirala okulwanirira kibbattaka mu ku nsonga ssemasonga gye njagala okuba nga ntambulirako. Ekirala ekizibu kye tulina mu Kawempe North ebyobulamu. Bulamu bwe bugagga. Ensonga eyo ngiyina abavubuka abakyala okubalwanirira ebibiina byabwe okulabika nti tubirwanako ne bifuna ssente. Ekinfuula ekyenkizo yeeyo ensonga gye nabumbabumbye manifesto yange n'engiyita eyeessuula mpya. Bannakawempe North essuula mpya eri munze kyekinfuula ow'enkizo njagala kubawa essuubi. Webale nnyo. Tufune namba 10. Yalonze namba 10. Mukulu Mutabaazi. Owambi njogedde bulungi. Mutazindwa kitabudde. Mutazindwa nzanyusa okulaba era nkusaba bakuteekeko ebikwatako otandika okwogera eddakiika 2. Muhammadu Mutazindwa mu kalulu kano yeesimbyewo bwa Namunigina naye ng'atambulira ku kisinde ekya PFF ekya Dr. Besigye yakuuka mu by'endabirira y'abaana children management
era abirinamu diguri okuva ku yunivasite y'e Makerere mu kisanja ekiwedde. Yali kansala akiikirira Kawempe North ku lukiiko olw'ekibuga Kampala. Musajja munnabyanjigiriza ng'alina amasomero 2 g'atandiseewo mu Kawempe. Mutuuze mu Kakungulu Zone mu muluko gwa Kawempe 1 era gy'azaalibwa. Neyanziza nnyo Ssebo okuggyako point of correction, si degree but it's a certificate in child care management. Neyanziza nnyo. Tazindwa Mahmood ekinfulo ow'enjawulo ku bannange bwe tuli mu lwokaano ekisookera ddala ebbendobendo litwagala okuvuganya oba lituvuganyizaamu erya Kawempe ey'Amambuka. Nze abadde road councillor oba authority councillor ekisanja ekiwedde. Kati nkakasa bulungi tewaliwo muntu asinga kutegeera Kawempe y'Amambuka nga Mutazindwa bwe ngitegeera. Nagirimu emyaka 5 nga muganda wange Honorable Segirinnya ye waswa nga nze kato. Era lubuga waffe yali Honorable Rashida Naluwoza ataliwo kati. So nkakasa bulungi nti ttimu lyetwewa netwewa emirimu twekola kwa assignments kinfulo w'enjawulo kubanga nze assignment yange yali mu kuweerera baana omulimu ogwo gwenkoze obulungi oba gwe nakola obulungi nakati era nkyagukola. Ekirala eky'enfulo w'enjawulo nti akalulu akawedde mu kuvuganya najja ku tiketi ya FDC era mu bendo lyerimu mu Kawempe North constituency. Kale no nze amanyi nze mukadde w'oku kyalo okwo oba nze kakaddeko ku kyalo akayinza okubuulira nti enkuba enaatonnya eva eno naye ekiremu nekikwata nga kyamaanyi nga kiva eno emmwanyizo toyanula. Yenze Mutazindwa. Ekirala nti bingi nti ndi omu ku beesimbawo mu kisanja ekyo kino kyennyini kye tulimu. Nze nkyalina puroguramu ate era ebadde etambula. Bano bonna baganda bange bwe mbatunuulira bwe nti ndaba nga kinyegenyege kyekyabakutte naye nga tebalina puroguramu ekintu babuukidde kibuukire tebali organized. Njagala kutegeeza nti ebyange bitambula ng'ekyokulabirako essomero lya driving school Mutazindwa driving school n'ebirala byonna ebitambula. So mbasaba bakkirize bave mu kkubo Mutazindwa mmaleko emyezi gino 7 si mingi nnyo. Akalulu ka Lakizale kajja aka 225-226. Twebaziza nnyo nnyini ddala. Mukadde kano tugenda ku kibuuzo namba 2. Njagala obakasamu abali wano n'abali eka abatulaba nti ebibuuzo twabijje Kawempe ne tufuna ebikwatagana ne tufunamu omu n'abuuliza banne. Kawa tuzannyire ekibuuzo namba 2 ffenna kitugenda okuddamu eddakiika 2 buli omu. Mpozi katukole bwe tugenda kusooka tujjewo obubaka buno. Obubaka bumala okuvaawo tudde mu kibuuzo namba 2 era tukidde mu order y'emu tanaka ne bishop tugenda n'abalala naye nga tujja kugenda eddakiika 2. And have cracking good fun. When it comes to edutainment, DSTV's number 1. Is everybody ready to go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows. Like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number 1. Asante ndanga wiziti mulimo netti masala Somebody akalulu. Hello, thank you, sir. I've just arrived that one first. Give me the number. Give me the number. Akalulu kan number maker. Just. Number 2. Number 2. But I'm requesting for some time because I've just reached it. So
Let those on first debate. I will debate. Luganda tufa. Mbadde nsaba mukama wange osooka ongumikirize mu Katonda akatuuka puleesa ekyali waggulu nsooke mala okusetolingamu akatono. Thank you. Thank you so much. Tere mukulu musiitu. Bamaliriza tumaze okulaba ebimukwatako kati nsamu tukitereka ekibuuzo kyetwagambye ekyamu Nakawempe kyabuuza ekisooka bw'anaamala okiddamu ne banne bajja kukola bwe bati bajja kuddamu ekibuuzo kyekimu bonna katukiwulirize. Ekibuuzo ekisooka ekyavudde e Kawempe tekinaba kwetekebwa. Kiki kye bajja nakyo ekyomuzinzi kizze tutandike bulungi nnyo tufune nti gundi agenda tuwa agenda tukolera kino kuba buli asuubiza tadda. Kiki kye bajja nakyo ekyomuzinzi kye bagenda tukolera tufune nti gundi agenda tuwa agenda tukolera kino kuba buli asuubiza tadda. Tukoma bbala banga banoonya obululu naye bamala okubalonda n'endabirwamu bayitawo baziseseza ziri waggulu. Tweyanziza nnyo ekibuuzo kyebatuwadde naye ekikulu ekiri mu kibuuzo ekyo Bishop Engena ekikulu ekikirimu kye kiki ekyomuzinzi kyozze nakyo e Kawempe. Webale nnyo nsanyuse kubeera wano olwaleero nga candidate anoonya entebe ewa Kalulu Kawempe North. Kati kibuuzo ekyo nze nga Musumba ffe tubeera nnyo n'endiga we live tubeera ne abantu tukula nabo tutambula nabo tubonabona nabo kati nga Musumba kasita funa omukisa kubeera mbaka wa parliament wa Kawempe North. Musumba tasobola kuleka abantu be. Kyokubiri awo Kawempe mama bamuzaala eyo ate jjajja avaayo Kawempe eka nze muzukulu kugamba jagenda oba sijja kubeerawo. Kyokusatu ku mutima na ndowooza ku Uganda yonna ate ku tambula yange experience yange exposure yange nina mutima gumvuga nsobola kuleeta kantu eka ndiyambe abantu baika bavubuka ate n'ensi yonna so nensimbye Kwatidde Nuupu Bendera mu kalulu kano alina diguli mu mateeka okuva e Makerere ne diploma mu mateeka okuva ku Law Development Center. Yaliko kansala w'abavubuka e Kawempe era yamyukako sipiika ow'olukiiko lwa Kawempe Division. Munnamateeka era alina kampuni eyiye eya Nalukola Advocates and Solicitors ng'alina license emukkiriza okuwoza emisango
mu buli kkooti ya Uganda. Yaliko munnamateeka wa DP okutuuka lwe yajabulira ne yeegatta ku NOP. Azaawoza emisango okulwanirira obwenkanya n'enfuga etambulira ku mateeka. Atuula ku boodi ez'enjawulo okuli eya Kawempe Muslim Secondary School koseeyo ekitongole eky'obwakabaka ekirafuubana okukyusa embeera z'abantu ekya Bukadef. Council, akaseera kako kiki ekikufuula ow'enkizo mu bano bonna abeesimbyewo ku kifo kya Kawempe North? Ebale nnyo ssebo nyabo. Nze nzize n'omutwe omwogi ogusobola okukubaganya ebirowoozo. Memba wa Paalamenti, obuvunaanyizibwa bwe busangibwa mu kawaayiro ak'ensanvu-mu-omwenda akassemateeka. Okukola amateeka ku lw'enfuga ennungi emirembe mu ggwanga lyattu. Okulondoola emirimu egikolebwa gavumenti mu bitundu eby'enjawulo. Mu ngeri y'emu alina okukaayanira obuweereza obulungi. Awo ndi mukugu mu kukaayanira obuweereza. Tugenda kukaayanira amalwaliro nga mulimu abasawo nga mulimu eddagala. Tugenda kukaayanira amasomero nga mulimu abasomesa n'ennoni ne desiki. Abaana basobole okusoma. Tugenda kukaayanira enguudo ennungi, amazzi amayonjo. Ate mu ngeri y'emu ngenda kulafuuba n'okulaba nga tuzuula mu kabinkana akolwaleero tugenda batuusawo okutuuka ku ssaawa 4. Neebaza abali eyo mwebale ddala mmwe abasiibi. Ate mu ngeri enjawulo twebaze n'abagenda okunoonya akalulu ke Kawempe. Kwa mwenna bonna abantu 10 bwe bali mu studio. Kyemba njagala obeebaze nnyo nti bavudde mu kuyege ne bajja wano. Nsaba amazanyire ekibuuzo namba 2 kyetugenda okuddiramu mu ddakiika 2. Ekiddako kigenda okuddako tugenda okuddamu mu ddakiika 2. Naye nga omukulu mukiibi bwe yasabye akadde kajja kuvuga mu ddakiika 1 ne seconds 3. Ojja kubuuza seconds 3 obuddewo buggweko kalewe kavuge. Bwe bunaggwerako ddala obeere enkomaliraawo. Katuulire ekibuuzo ekyo. Okukakasa nti omubaka kyagenda okubeera ng'akimanyiiko kyenaali agadde ateesezeeko mu Luzungu. Wabeerayo committees ababaka bonna ze baba bagenda okubeera nga beeyigiramu. Njagala nnyo omubaka abeere ku TV asabe omukisa okugamba nti nze njagala kubeera mu komiti bweti. Era atubuulire lwaki ayagala kubeera mu komiti eyo ku lw'obulungi bw'empeereza gy'agenda okuweerezaamu mu Luzungu. Birowoozo by'abalonzi ab'e Kawempe. Tugenda kutandika n'ennamba emu ng'oddamu ekibuuzo ekyo. Mu Paalamenti waliyo obukiiko obw'enjawulo. Abalonzi baagala okumanya. Bw'oba oweereddwa omukisa n'ogenda mu Paalamenti, kakiiko ki ke waalituddeko era lwaki? Ayagala ensonga zo ziwe mu lulimi Olungereza kubanga ne mu Paalamenti muteesa mu Lungereza. Thank you very much for the question. Those voters of Kawempe, as aspiring candidate for Kawempe North, should I get the opportunity to serve the Honorable House, I would like the Appropriation Committee because it's responsible of what is appropriated in every part of the country. A member of Parliament is very restricted. They don't have a pulse of their own. They don't carry any authority to implement things, and therefore they're restricted to committees and decisions that the House make. And for those who are watching us from Kawempe, it's important to know that if anybody stood here today making promises that they will do this or achieve that, that is not true. It's unless we go out of the Parliament and we go to individual capacities, relationships, friendships, and that's the basis that we can attain things. I would like to say one more thing. There are things we learn. There are things we are taught. There are things we get to learn through school. There are things we get through experience. And there are things we are born with. As a candidate of Kawempe North, I come from a political family. My whole life is political. I have political blood inside me. I have experiences. I have been taught. I have sat with the best. I have seen the good, the bad, the ugly. I have been in all parts.
So I believe that I carry wealth and riches that is political. And because it's a political office, we're looking for political actors, men and women who can enter into such an office and find expression, men and women who would have the means to work from Parliament and work with the ground internally and externally for the benefit of the people of Kawempe North. Thank you. Webale nnyo mukama waffe. Namba 2 Mukulu Nsereko. Yes, sir. I would like to sit on the Committee of Health just because I want to lobby more health center in my constituency. I'm going to be brief because of time. I don't want to waste a lot of time. The Committee of Health, say that I can lobby for more health centers in Kawempe North. Thank you, sir. I'm going to be very brief. Thank you very much. Tweyanziza nnyo Mwami Nsereko. Tugende wa number 3, Honorable Nambi. Was speaking English? Omulonzi yasabye nti olw'okuba obukiiko buno muteesa mu lulimi Lungereza ayagala okumanya bw'oba oweereddwa omukisa ogenda mu Parliament kakiiko ki ke waalituddeko era lwaki mu Lungereza? I would like to be on the Committee of Education, simply also because there is no seed secondary school in Kawempe North. The only secondary school is that in which I studied, Kawempe Muslim Secondary School. That's it for me also. Mukulu Musitwa Ismail. Okay, thank you so much. As I said before, I am a medical personnel, so I will be on the health committee, and I will make sure that I will advocate for affordability and accessibility of healthcare services to all Ugandans. Thank you. Okay, tugende wa number 5, Council Luimbas Nalukola. I thank you for the latitude. I'm an ardent believer in human rights, rule of law, constitutionalism, and good governance. I believe the Parliamentary Committee on Human Rights will be the most appropriate for me. We shall devise means, I with the other parliamentarians, to see how we can enhance the observance, promotion, protection of human rights. I've had the occasions to witness violation of human rights in this country, in all angles and in all sectors. Something must be done. I believe I will be a very important person on such a committee. My expertise will do a lot for this country. I thank you. Mukulu Muchibi. Thank you so much. I would like to be on the Budgets Committee because it's where appropriation of resources is done to make sure that Kawempe priorities are considered. Thank you. Okay, tugende ku namba Mwami Kasachya, namba 7. Kachaganya ogendako. Webale nnyo. Thank you very much. When elected member of parliament, which committee would I prefer? To begin with, I want to inform our voters in Kawempe that a member of parliament
regardless of the committee on which they are attached, has the opportunity to participate in any committee that is in Parliament. I may not be a member of the Health Committee, I may not be a member of the Human Rights Committee, but I have the opportunity to participate in the deliberations of that committee. In my own, if I had one opportunity, which committee would I go for? I would go for the Committee of the National Economy. Why? Because it is the economy that drives everything. It is the economy. One of the challenges we face, particularly in Kawempe and in many urban areas, is many people still work informally. Many people are still out of the economy. So we need to ensure that the Committee on the National Economy would guide and provide guidance on how to integrate so many people into the formal economy. And it is only through integration of people into the formal economy that we can begin creating markets, that we can begin creating wealth, that we can begin transforming people's lives. It is that orientation, it is that committee that will provide that guidance. We need to integrate the people into the formal economy. Many people are still working informally, and that can also be done there. But otherwise, I would also be on all committees, and I want to assure the people of Kawempe that if elected member of parliament, regardless of the single committee, I'm going to have special interest in the Committee of Gender and Social Services, because these are the committees that monitor service delivery, that monitor access, that monitor development of people. Thank you very much. Muchala Kaladi. Kansabe technician kigenze kwa kweli. Thank you, the moderator. If I entered Parliament and I was given a question of which committee, I would definitely ask for the Public Accounts Committee. Why? Public Accounts Committee looks at all sectors: education, health, all programs. So here it will help me know the programs, how they've been performing, and how I'm going to lobby them for my constituency. In case there is an issue of education, how have we performed? Do we have seed schools in Kawempe North, and why? Because of the roles of the Public Accounts Committee is auditing. So I will audit what you have, or you audit what you know. Issues of health. Our people having drugs in our referral hospitals. Do we have health facilities in Kawempe North? When we also go to roads, do we have, is there any portion for Kawempe North? I can only get that in Public Accounts Committee. On the issue of garbage, what system of disposal do we have? Because it will be in the Public Accounts Committee, accounting for what is done for the public. If we enter into issues of domestic economy, our homes are benefiting on the issue, for example, of PDM. How far has Kawempe North benefited from PDM? So I would be much interested in Public Accounts Committee because it touches all sectors of development, of which my manifesto touches. It is a pro-people manifesto. I would therefore use this opportunity to go on to the Public Accounts Committee so that I'm able to audit, implement my manifesto. Tweyanziza nnyo Hajat Hanifa Kaladi, tukyakuweereza butereevu okuva ku Bukedde TV1, Bukedde TV2 ne Bukedde Fama Radio Embootikizi. Tugende ku namba 9. Thank you so much, moderator. If I'm given opportunity to go in Parliament, I want to sit on a committee of human rights, because it's very clear for the past months we have been fighting for the rights of political prisoners, and at times we have delivered a number of petitions to the Human Rights Commission led by Mrs. Wangadia, and nothing has been done. We can all remember
when Honorable Segirinya was incarcerated in Chigo prison and the Honorable Alan Sewanyana, we had the opportunity to meet the chairperson for the Human Rights Commission, and we petitioned at several times and nothing was put on table. So when I enter Parliament, I will continue advocating for the rights of these Ugandans that are being incarcerated for politically motivated, charges, and continue advocating for the rights of Ugandans that are being abducted on a daily basis. And of recent, they have just abducted one of my supporters in Kawempe North constituency. So when I enter Parliament, I will use the same platform, the same committee, to advocate for the rights of my people of Kawempe North constituency. Thank you. Webale nnyo mukulu, katumalirize ekitundu kino ekibuuzo kino ekyokubiri ne mukulu Mutazindwa. Thank you very much, Mr. Moderator. As an educationist and a director of the two schools, I would like also, if I'm given a chance, to sit on the Committee of Education when in the August House. First of all, for checks and balances, I would like my people to know why schools are increasing fees suddenly. So the reason why I want to sit on the Education Committee is to have a hand in putting up regulatory measures to see that fees increments are agreed upon by the boards of governors of different schools. That is one. Two, I would also want to know why government schools, their performance are declining day by day. That is also very paramount. My people would like to know about education so much. That is all. Tuyanza nnyo bakulu, tugenda ku kibuuzo ekisemberayo ddala mu programu eno, era nja kusaba tukuumireko obudde kubanga kiyinza okubuuza ne kiba kigazi, n'ensaba obe mufunda ekimala okwesse eddakiika 2. Era ojja kutandika ne Bishop. Kibuuzo wasooka tukiwulirize, Bishop olyoka okiddemu. Obuzibu bwa Kawempe obusinga obukulu buli nze bwe ndaba Mataba. Singa omubaka waffe abazza agenda akikolera kizibu kya Mataba. Kawempe yonna ejjudde Amataba okuva mu buli nsonda nga bw'ogiraba. Tugenda mu biseera bya nkuba, ye etandise, tugenda tandika okubonaabona. Omubaka waffe agenda akikolera ki? N'ekirala ekyakasasiro. Buli kona woweta bwoti otomeragana na kasasiro. Buli kona bwoweta bwoti otomeragana na ki? Agenda akikolera ki? Tukwebaziza ekibuuzo kizze kiba kubuuza. Ky'oboddamu mu ddakiika 2. Webale nnyo. Ekyo kibuuzo kiva ku foundation yaffe. Engeri tuzimba, planning, breakdown of services, therefore, Chikulu is a foundational problem. Si Kanto Osology Quarter without getting the help of national government, because there's a lot of infrastructural works that have to take place, which have to do with budgeting. And so if I were given an opportunity, Kastam Funam Kisa, where Baka of Parliament of Kawempe North, Njakotesa network, Abakwano, ze na experience nene nyo, kunsiza Bweru na Abakwano, tuje tukwate mikono, tukolene abantu ba Kawempe, tukole ebintu out of the government, but tukozesa Obukwano bali balina
expertise, ne nsobola, ne sente, ne means and resources to alleviate and to address infrastructural problems and issues that pertain to rubbish. Nze, I believe, Kasita Bampa Kalulu, my networks, my friendships, my relationships can bring help that the government may not be able to do immediately. Tesoba kolakati to address ezo nzibuza floods and rubbish mukawempe webale. Webale nnyo Bishop, tugende wa Mwami Nsereko, ekibuuzo wakiwulidde, nteekateeka ki z'olina? Yes, madam, thank you so much. Kati nteekateeka ze nina, nja kusooka okwebaza abantu bange mu nsi yonna, bannange mwebale kunfuula international, Nsereko Moses ndi international, ndi wansi yonna. Kati ensonga y'emyalo ekisookera ddala bwe nnaaba nnondeddwa ngenda kipresentinga in parliament. Ensonga eyo ngenda giteeta mu parliament tugikubaganyeeko ebirowoozo. Then ekyokubiri olw'okuba ndi international nti manyiddwa ensi yonna, I'm known all over the world. Ngenda kufuna emikwano okuva mu America, mu Germany, mu Netherlands, kubanga olwedde mbalina era tuliziganya bangamba Nsereko ku kintu kye wakola jangu tugenda kuba obuyambi. Kati omuntu bw'aba alina ssente ebintu ebyo byanguwa. Okitegeera nsobola n'okufuna abakyayina balina engeri gye basobola okugira amazzi ago ne gakendera nga tegakyayingira nnyo mu nnyumba z'abantu. Then ekirala naffe ng'abatuuze tusobola okukola bulungi bwansi. Tusobola okukola bulungi bwansi omutonotono nga bwe tukola n'ebiri ebirala. Maama. Mpozi mbadde nsaba ne kano okwongereko katono. Omulimu gwa member wa parliament omukulu to make laws, okola amateeka, to pass laws, okuyisa amateeka, then n'ekirala representation. The constituency yange ya Kawempe North County constituency ebyo bye bimu ku bizibu sebo bingi okutebolinga mu parliament. Ate nja kuba mukambwe nnyo bwe baana bati babiwuliriza mummanyi, we can even box the speaker. Sebo, I'm going to be very tough on that issue. Ebintu ebiruma abantu bange ab'e Kawempe North County constituency birina otuukirizibwa. Sigenda kusagira wawe sebo. Era banna Kawempe North County constituency nze Nsereko omwana wa Awizigalo ngenda kuba wa tabu nnyo mu parliament. Ate oluzungu ndooza muluwulira buli bwali bukodyo. Thank you so much. Thank you very much too. Mukulu addako ye mukyala Nambi mu dakiika 2. Neyanziza Mwami Seruga, nze ekyenkizo kye nnina okusinga na buli candidate ali wano kwe kubeera nti olwaleero mu gganga tufugibwa gavumenti eya NRM government. Mu parliament yennyini ffenna gye twagala okugenda, banna parliament abaliyo aba NRM basukka mu 300. Nze nno ngenda kuteesaganya n'okubasakamu obuwagizi obutegeeza okukola ku bitusoomooza mu Kawempe North, ebikwatagana ku bisasiro, ebikwatagana ku bwe bateeka ebisasiro ze bayita temporary dumping sites, jo nabadde Kyebando, ziri nnyo mu Nsooba n'ebitundu bingi ebiri mu Kawempe North. Nze olwaleero ndaba nti nsukkulumako mu kubeera nti ngenda kusanga bannange banna NRM tutuulenga ekitole tubeere nga tulina eddoboozi ery'omuggundo ku nsonga za Kawempe North constituency. So sebo nkakasiza ddala nti tujja kusobola okubeera nti tuteeka ensonga zino n'okuziteesaako n'oziwagira zisobole okubeera nga zifunwa obuyambi obw'amangu ate era obwetaagisa mu bwangu. Tweyanziza nnyo Honorable Nambi, katugende wa Mwami Musiitwa. Omwami abuuzizza ekibuuzo ekyo njagala okumwebaza. Kyekisooka nze nga Musiitwa Ismail banzaalidde mu Kawempe, nkulidde mu Kawempe, mbeera mu Kawempe, era n'ensonga y'amataba eyo yantuukako nnyo kuba n'ennyumba ffe ze twakuliramu zaalinga ziyingiza amazzi. So
ntegeera obulumi abantu b'e Kawempe bwe bayitamu nga tetubeera na bitanda ebitanda byaffe nga tubiteekako mabulooka okubeera nga twebaka n'okubeera nga n'obutaasa bwonna tugerokeera ku makya nga buli myala ekyo nkitegeera kaakati ekintu kye ngenda okusooka okukola kwe kubeera nga nkwatagana ne KCCA tulabe nti nno emyala gyaffe babeera nga bagigogola bulungi kubanga ekintu ekireetera amataba kwe kubeera kasasiro awagamira mu myala yaleeta okubeera nga emyala giziba amazzi ne gabeera nga gayingirira abantu ate naddala ekintu ekisinga okubeera nga kiri cheap kwe kubeera nga tusomesa abantu baffe okubeera nga tebasuula kasasiro mu myala gino eno kubanga buli gye bakoma okusuulamu kasasiro emyala giziba amataba ne gabeera nga gabayingirira ekintu ekirala ekya kasasiro kasasiro era buzibu bw'amaanyi nnyo mu Kawempe North nze ndaba era kyengenda okukola kwe kubeera nga tusomesa abantu baffe engeri gye balina okubeera nga baawulamu kasasiro kyetuyita mu lunyaanyi be segregation of waste ekyo kigenda kuba nga kituyambako tumanye kasasiro kyagenda wa naye agenda wa ekirala kwe kubeera nga era nteeseganya ne ba development partners okulaba nti nno at least ku buli parish y'e Kawempe tulinako ebimotoka ebibeera nga bitwala kasasiro kumudampinga kubanga kasasiro kati abantu abamutwala naddala baneeno aba private babeera bakyakinya emitwalo 3 ate abantu baffe baavu nnyo abasinga tebasobola kusobola ezo ssente so kiba mbeera nina okuyita mu kusaka okulaba nti nno wabeerawo ebimotoka ebyo ebijja kasasiro mu bantu ku bwereere ne bibeera nga bigenda okumusuulayo. Weebale nnyo ssebo tuzaako mukulu Elias Nalukoola. Weebale nnyo ssebo okusookera ddala obuvunaanyizibwa obwo obw'amataba ne kasasiro tebijja butereevu ewa memba wa paalamenti wabula obuvunaanyizibwa obwo buli nnyo ne gavumenti ez'ebitundu ze tuyita local governments. Kituufu memba wa paalamenti akola amateeka ateesa akiikirira abantu be mu paalamenti kyokka ate era mu ngeri y'emu tagibwako mukisa kusisinkana bakulembeze banne nga ba loodi meeya meeya ow'ekitundu gamba nga Kawempe ne bakansalas muteeseganya kubanga kati ojja n'osanga nti waliwo ekitannatuukirira obuyinza obumu bwasigala ku city hall ne butagenda mu magombolola obuyinza nga obukola obuguudo obusoboka ku ggombolola obuyinza obugogola emyala obukuŋŋaanya kasasiro obwo obuyinza waliwo kye tuyita mu lunyaanyimbe devolution of powers obuyinza obumu buteekwa okugenda mu magombolola era bannaffe abo batuulayo ne bakola ebyo bye balina okukola ekimu ku kivaako kasasiro n'amataba birina oluganda ekimu ku bireeta kasasiro okugenda mu myala nteekateeka nkyamu emirundi egisinga mu Kawempe waffe tuzimba nga tetunnaba kuteekateeka kanjogere ku luzungu tukola development nga tetunnakola planning ekyo kiva nnyo ku bulyako obulabbayo obukenuzi obuli mu makakkalabizo ga KCCA we bakkiriza oli azimba ekintu nga tekimaze kuteekebwateekebwa bulungi tujja kulwanyisa obulyako obwo tujja kukolaganira wamu ne bakulembeze bannaffe tujja kafufuula kasasire abeere wa mugaso asobola n'okuvaamu amasannyalaze bwe muba muteesezza bulungi ne bannammwe ebyo bye tujja okukola mwebale nnyo mwebalire ddala. Tweyanziza nnyo kanso katugende ewa namba 6. Neyanziza nze nga ng'omubaka nga nfuuse omubaka wa paalamenti nkola y'emyala ekisooka okulobinga mu paalamenti budget ya infrastructure eyongereko for example budget framework paper yafulumye guno omwaka eyeno financial year nga allocation eya infrastructure yakendedde bongereko allocation ya infrastructure bwekendeera kitegeeza emyala gigenda bba tegikolebwa budget bweyongerako neweerezebwa mu KCCA
KCCA evunanyizibwa okukola emyala egyo. Then ku kyakasasiro, ekizibu kyakasasiro kiva ku garbage disposal. Tugenda kigonjoola nga tukola recycling and segregation. Kasasiro mukolamu ebintu ebirala n'okumwawulayawulamu plastic ow'enjawulo nga bamwawulayawula. N'ekirala okuzimba landfills gye bayiwa kasasiro. N'ekirala KCCA okugyawo kubanga ejja abantu abamu basuula kasasiro we basanze kubanga tebalina ssente. Abantu mu Kawempe baavu, balina eza rent, balina ezaki. Ate ne kasasiro bajjako ssente nnyingi. Ekyo kiveewo babeere nga budget gye bawa KCCA akasasiro yeyongerako. Abantu babe nga batwalira kasasiro obwereere ate nga bamunona buli kaseera. N'okuyigiriza abantu baffe obuyonjo obutasuula kasasiro mu myala kubanga buli bwagenda mu myala gifa era gyonooneka. N'ekirala abantu baffe balina obuzibu nga wali ababeera ekyebando omwala gwa Kamwesi ogwo. Owa Kamwesi bwe yazimba ekizimbe kye ye omwala yaguwanika eno n'ate ne kabanga katono eri ewuwe n'agaziyaayo. Ekizibu ekyo kireetera abantu okubanga amazzi enkuba bw'etonnya gagenda mu bantu. So nze ng'omuntu alondoola mu paalamenti mba nteekayo okusaba kwange abantu nga bwe baba bazimba ebintu byabwe nga tebakosa bantu balala kubanga amazzi gagenda mu nnyumba z'abantu abaawo mu kyebando bambi ne babeera mu mbeera embi ennyo. Katufune mukulu Kasacca Mubiru. Sebo webale nnyo ekibuuzo ekyo. Era ekibuuzo ekyo nja kukyanukula bwe nti Kawempe ng'ekimu ku ebibuga ebirala birina pressure ya population. Abantu bangi bava mu byalo buli lunaku bajja mu kibuga. Era bajja mu kibuga numbers ezo zituuka mu kibuga buli omu n'atandika okweyiiya. Gavumenti ennaba kufunawo poliisi eyakusetulinga abantu. Kyova olaba nti abantu batandika okusetulinga nga bwe baagala. Abamu baali mu lubigi nema neebagobawo. Kaakati omugoteko n'amataba gano agabatwala kivudde ku settlement plan y'abantu nti tulina okuba ne policy eya decent housing. Abantu abali mu bitundu bino babeera mu nnyumba ezitali decent. So singa gavumenti eba ne policy eya decent housing n'okusettlinga abantu tujja kukwata ku nsonga eyo. Naye ekizibu ekiriwo kaakati nti nga tewaliwo policy ya kusettlinga abantu ng'ekibuga kino tekiteekerateekera abantu bava mu byalo buli kaseera. Kuba kati abantu batunda amataka bajja mu kyalo bajja mu kibuga naye mu kibuga gye bajja tewaliwo plan. Kyova olaba nti obuyumba bubeeraawo oli n'agatta wano akabadde kasitowa ne kafuuka ennyumba ne bagipangisa. Abantu basula mu nnyumba za siringi kasanvu omwezi. Ennyumba ya siringi akasanvu omwezi naawe omanya nti amazzi bwe gajja landlord tombuulira. So settlement plan yaffe mu kibuga tulina ogikwatako nga gavumenti era tulina ogikwatako ng'eggwanga. Ekyokubiri ku waste management kasasiro ono atambulira mu cycle. Ava ku collection n'ajja mu transportation n'agenda mu disposal ne reusing kasasiro. Kaakati kasasiro lwaki aze atufukira ekizibu? Kubanga oluusi collection ya kasasiro ebeera nzibu. Abantu bwe basuula kasasiro wabeera watono. Mu transportation kati kasasiro twamuwa company eziri private ate nnyingi nnyo. Ezimu zigenda zimusuulasuula mu kkubo. Kati ne transportation nayo aspect yakubiri. Ekyokusatu kasasiro gye tumusuulawa. Ekyokuna ekinene kasasiro ono tusobola mukolamu ki? Singa ng'eggwanga tufuna policy ne tufuula enteekateeka ekozesa kasasiro ne tumugyamu ekintu. Kasasiro ajja kufuuka ekintu ekyettunzi, ekintu ekyetaagibwa okubeera use. Ensi ezikuze kasasiro bamukozemu amasannyalaze. Naye mu Uganda olw'okuba nti tuvuddeeyo ku developinga cycle ya kasasiro afuuse ekizibu. Maliriza nga mbagamba nti ebintu biri bibiri ku nsonga eyo. Settlement y'abantu abajja mu kibuga. Ekyokubiri cycle ya kasasiro tulina ogitunuulira collectively nga gavumenti. Kale tweyanziza nnyo mwami Kasacca katugende ewa Hajatiani Fakaladi. Neyanziza nnyo olw'ekibuuzo ekyo kubanga kiri mu manifesto yange bulungi. Amataba gano ge galeetera okubanga abaatusookayo ne bateekawo emyala. Emyala eno egiriwo ssaawa eno si gyegyo egituyamba. Gyo gyokka giri stack n'amazzi ago agabeera nga geekutte. Olwaki? Olw'akasasiro gye bayiwamu. Osanga amazzi geekutte, abaana bagwa omwo, era n'egyo emyala gye baakola
waliwo gino eminene ennyo nga tegikabalinze era jjo bwe n'addeeyo Kazwangola omwana yaguddemu nze kanze namwegiddemu ne bagamba aha kirungi obaddewo memba wa paalamenti oyagala okugenda mu paalamenti olaba bye tuyitamu buli lunaku kizibu kinene era omwami oyo yabuuziza ekibuuzo ekyo alumizibwa ekitundu kye kizibu ekyo kinene nga ffe bannakawempe North mu manifesto yange nafuna chance nemba oyo akiikirira Uganda mu mawanga omusanvu agakulaakulana agalina partnership ne China engeri ki gye tukulaakulana engeri ki mu bitundu byaffe ebya ekibuga kubanga mubabeera population ennene kasasiro disposal system tumukola tutya era kasasiro kizibu kya kasasiro tekiri mu Kawempe North yeka Uganda yonna okutwalira wamu kubanga bakitwala mpola ntwale wali kasasiro munyige wali era nekituuka n'okutwala abantu obulamu bw'abantu baffe abantu bafa wali ekitezi mwakiraba kati kino kyekiseera so bagamba nti ngenda tukwata nzekka kino kyetaaga police level okuyingira parliament ne tulabika nti Uganda yali amagezi n'okusoma kwenajja China benchmarking ndabike nti njigattako mu parliament tukituuse ku police level abantu baffe tujje tubafeeko amataba ago ne kasasiro oyo n'embeera yonna n'enguudo kubanga era amataba ago galeetedde connection ya ekyalo kino connectinga ne kiri obuzibu era waliwo bw'otuuka kinogiteeka wali n'emmotoka yo n'ogireka wali n'obuuka nejjo nadenyi n'abaana bageto be bansitudde naye olw'obunene ne bagamba kati maama ogenze kutumira naye bansitula naye nga njala kufaayo nnyo okulaba ensonga eyo ngenda kugikolako ku police level nga mpitira mu role ya member wa parliament eyo eya oversight and lobbying mukolo olw'embaluuso neyanze nnyo neyanzeege bakadde bange ekisookera ddala guno mukisa gw'amaanyi nnyo bannange abali wano sikiba nti mulina ekifaananyi ekituufu eky'omuntu ono bwe twogerako amataba bwe gasiba gatwala mu bitundu by'e Bwaise. Mukadde wange abamu bayinza okuba bava Buziga Bunga naye nfunye omukisa ogwogerako ku poyinti eno ey'abantu baffe. E Bwaise eyo e Kawempe bwe tuba twogera ku Kawempe North, Kawempe North it's more of slum areas. Era tufuna obuzibu bw'amaanyi nnyo naddala mu biseera eby'enkuba twatuuka n'okubeera nti shula katwazejjako kati engoye tuziteeka ku mirabba waggulu olw'ensonga y'enkuba amazzi okutuyingirira. Naye baganda bange bwe tulya bwe tusula mu mataba mbagamba nti nze bwe ntuuka mu paalamenti ng'omubaka wa paalamenti ekisookera ddala bwe neetaba mu kuyisa budget nja kuzirondoola mu nteekateeka ya oversight era KCCA tujja kugiteekako nnyo akazito kubanga ssente nnyingi nnyo ziba ziriwo okulaba nti zizimba drainage systems zino. Tulina obuzibu bwa Lubigi Channel etemamu wali ku Kyalumansi n'esalamu wali mu Lubigi era ensonga eyo tujja kwongera okulaba nti tugyogerako nnyo ate era nze bwe nnyingira paalamenti munsindise kulaba nti ngenda kulwana buteesaga okulaba nti ne bwe kinaaba kiganye at least amazzi ago tugeetike tugatwale kubanga ebizibu ebituluma nga bannakawempe Luswa mbimanyi bulungi nnyo si gwe gusoose okuyoola ku mazzi ago amazzi twagayoola ebbanga n'ebbanga naye bakyagaanye okuwulira kubanga gavumenti eno ewulira gwaka era tujja kikola. Katugende wa namba 10 atubuulire enteekateeka z'alina. Webale nnyo webale ddala nnyabo okusookera ddala ensonga ya floods obuzibu obuzze mu mataba buvudde ku kutema bajeti ya KCCA. Mukimanyi bulungi nnyo nti KCCA ku mulembe gwa Nankulu Jennifer Musisi yali efuna bajeti etegeerekeka era mujjukira bulungi nnyo nti ebintu byakolwanga ku speed emyala mingi gyazimbwa n'ebirala.
naye parliament bwe yatandika okusala n'okuyisa budgeti nga KCCA bagisaze budgeti yaayo ebintu bwe kutandika okutagala. So fe ebizibu by'amataba mu Kawempe ey'amambuka kikyali kizibu ky'amaanyi nga bwe mukimanyi nti ebitundu 65 Kawempe North swamps tuyina omwala gwe bayita bajja basaaga ogwo gwatufuukira akayinja mu ngatto. Omwala ogwo gumugatta byalo ate gulubbira nti enkuba buli bwetonnya n'abaana beeraliikirira nti ssaawa yonna waliwo agenda okufa. Gugatta ebyalo eby'amaanyi ebiri mu Kanyanya, Lutunda, Kiyanja, Kota Zone ne gugenda mpaka mu Lubigi. Wadde nga tulinawo n'obuwanguzi obw'enjawulo nti omwala gwaffe ogw'ennakamiro gwakolwa bulungi nnyo. So nsaba era mbakakasa nti bwe nnaba nnondeddwa ng'omubaka wa paalamenti nja kulwana nnyo okulaba nga KCCA eyongezebwa budget esobole okukola enteekateeka ezifaanagana bwe zityo. Ekyokubiri, garbage, twagala omubaka nganze Mutazindwa anaafaayo nnyo okulondoola ssente ezigibwa mu property rate, kubanga property rate omugaso gwayo ogumu ku gyo kwe kubeera nti bajja kasasiro mu bantu ku bwereere. Kale nno tegenda kuba kusaaga gavumenti n'ekitongole kya KCCA kirekeraawo obubbi, kubanga njagala kutegeeza abantu baffe aba Kawempe North property rate bateeseewo embeera n'asasulwa. Twagala kumanya essente za property rate zikola mulimu ki nga kasasiro atubidde mu bantu. Street light n'ebirala ebirina okukolebwa ku property rate birina okubeera nga birina accountability. Thank you so much. Webale ddala kaakati tulina eddakiika 7 n'ekitundu naye tuli abantu 10 kati tuzigabana naye mukitegeere bwe mutyo. Akatalekeka k'ogamba abantu beewammwe e Kawempe njagala okampe Bishop. Akatalekeka, the last message to the people of Kawempe in less than a minute. Mike bekyaganye tufuna ddako. Okay. Okweseze ya mukulu. Nsaba ba technician mutuyambeko. Mutuyambeko mugende awo mulabe ekiriwo kikolebweko. Sorry. Nsanyuse Sekubera Norarero bampita Engena Maitum. Kawempe North tunonya gumba lumu yokka magumba gonna balungi bajeri gumba lumu ekwata mubiri yonna eyo gumba kubeera wano mabega, the backbone, the spinal cord. Nze nkata bonna. I'm standing as the candidate natandika nasembawo mbadde namba 10 kati kalulu kabaddewo wano lwaleero wubukidde kati ni number 1. Simbo yange kapira. We're looking for someone who can work out of the box, not business as usual, business unusual. Tuja kusaba ate tuja kukola tuzimbe tukole bipya tukyuse Kawempe North babubuka babere ne nkisa kukola. We have promised a finishing school, a vocational school, and a maternity home. Vote for Bishop Engena Maitum. My symbol is a ball. Thank you. Mwami Nsereko oyina tewera na dakiika. Neyanza nnyo maama banange abantu bange ab'e Kawempe North County Constituency bataata bamaama nfukamidde n'okusikira bukitange Peter eyampe kooti eno nabuuzanga taata nga nfukamidde. Banange abantu bange bataata bamaama nfukamidde nsaba kalulu mpozi ngenda kukaatiriza eky'emiliyoni 2 bakadde bange sigenda kugula motoka
miliyoni 2 ngenda zikomyawo mu bantu mbawe 5,000 ku 10,000 namwe musanyuke mpozi famire y'omugenzi Segirinya ngenda bawa miliyoni za 5 namwe mubeere bulungi bamulekwa bonna mubandeetere ngenda baweerera nina amasomero mpozi n'ekirala bannange ngenda kwebaza management ya Bukedde TV mukulu Doni Wanyama mwebale kutegeka pulogulamu ennungi bweti mpozi bannange bataata bamaama mwebale kunfula international mbasaba munfollowing ku TikTok WhatsApp Facebook byonna MP Sereko Moses gwe mwalonze we Kawempe North omusajja abafukamirira bannange tweyanziza enamba kansomeye enamba emwe ya WhatsApp 0745 19 31 ana mu mwenda bannanga akabonera akange Entebbe ate ngena bajikuza ne kino nti NUP yalese ba candidate babiri National Unity Platform yalese ba candidate babiri candidate omu kali aina kadi ejamulonda nze ndi candidate wa abantu bataata bamama nze w'abantu oli wa kadi awoza mwe yasoma nnyo n'ebiyamba ye nze bannanga nenyagwe bataata nze wammwe Ssaabasajja Kabaka wange ale Kyagulanyi kutomere president. Okay. Hajati Nambi yadakika tewereemu tulaba ngeri tujyamu. Neyanziza omukisa ogumpeereddwa wano olwaleero. Njagala okusooka okukkatiriza ensonga Ssemasonga kinga nze Nambi Farida mbasaba ab'emikwano bannakawempe North munonde nga 13 Ogwokusatu nfuuke omubaka wammwe wa Parliament maze emyaka egisoba mu 2 mu buweereza obw'abantu mu baana abataliiko mwasirizi mu bakyala abataba enzikiriza so ndi muweereza ow'omuggundo naye njagala okukkatiriza ensonga eno nti bambi munonde olw'okuba gye nkonkona mmanyiiyo ate nga ne bwe ŋŋenda okukonkona okusaka n'okuteesa nze sigenzeeyo kuwakanya oba kulwana gendayo okuteeseganya ne bannange be ŋŋenda okusangayo kozi kino ekisanja kyakumaliriza bumaliriza so kyetaagamu okusaka okw'enjawulo tukwate ku bizibu ebya Kawempe North ndi ready okubasakira ndi ready okubaweereza mumpe obuwagizi sigenda kubaswaza. Mwami Museetwa. Bannakawempe North njagala okubagamba nti nno yenze mutabani wammwe azaaliddwa mu Kawempe akusomedde mu Kawempe akulidde mu Kawempe awasiriza mu Kawempe azaalidde mu Kawempe abeera mu Kawempe era asuubira n'okufiira mu Kawempe ekitegeeza nti n'ebizibu byammwe byonna mbimanyi nange nali mbiyiseemu ke kaseera tutwaleyo oyo omuntu naye alabye ennaku nga ffe gye tulaba era njagala okubaga nti nno akabonero kange ettaala ya mukono era nga bampita ka balance diet ke Kawempe kuba nzaalimu ebirungo byonna bannakawempe mwenna bye mwetaaga era njagala okwebaza omukisa ogwampeereddwa People's Progressive Party mu butono bwendimu ne baŋŋamba nti nogenda Kawempe obeere nga oddabulula Kawempe ne pulezidenti waffe George William Magera naye njagala okumutumirako ne chairman waffe mwebale nnyo omukisa gwe mumpadde okulaba nti nno omwana enzaala ye Kawempe naye avuddeyo okubeera nga yeesimbawo. Webale nnyo Elias Nalukoola. Bannakawempe North yenze candidate w'NUP batubonyaabonya batutulugunya batukola buli bikolobero olwaleero bassa abantu baffe bakutta abantu baffe ebyo byonna ebikolobero General Museveni ne banne babikola babatiisetiisa okujja okulonda nga mulowooza nti akalulu kaffe bagenda kabba naye teri ajja kubba akalulu kaffe mujje mulonde ng'ennaku z'omwezi 13 Maachi yenze Luyimbazi Nalukoola w'NUP mwebale nnyo mwebalire ddala mujje mulonde muve mu by'okusaaga bali kye bajja kujja kutwewaŋŋamyako ewaffe Kawempe North. Namba 6 bannakawempe amanya bampita mu Kibisa dati DC akabonero kisumuluzo zinzo okuleeta solutions bannange siringa abo bannabyabufuzi abagamba Uganda mbi tulwanisa dictator nenga baludde mu parliament emyaka 2 bo bavuga emmotoka nnungi basula mu bikomera birungi abaana basomera amasomero amalungi ate bo tebatuyigiriza ngeri gye basobola kusurvivingamu mu nsi enembi. Bannayuganda bannakawempe mwenna nsaba akalulu kammwe tubeere nga Dubai weebeera nga eri mu ddungu nenga esobola okusurvivinga nga ffe wano mu Uganda tulina enkuba sizoni 2 nenga tetusobola kwekulaakulanya. Mwewale bannabyabufuzi ababalimbalimba era kyobola banzenzize okubalabisa okuteekawo enjawulo
bavubuka bannange embeera gye muyitamu ngimanyi. Kasacca Mubiru. Bannange bannakawempe, nze Henry Kasacca Mubiru. Nzijidde nesimbyewo ku tiketi eya DP. Akabonero akange nkumbi. Ntegeeza bannakawempe ne bannayuganda mwenna nti enkumbi ekomyewo. Kino kitegeeza nti ekiseera kituuse tuddeyo ku bukulembeze obw'amazima n'obwenkanya, obukulembeze obw'obuvunaanyizibwa, obukulembeze obulumirwa abantu, obukulembeze obusoosowaza abantu. Nga 13 omwezi guno mbasaba mujje mu nnonde. Akalulu ke tugendamu bannakawempe si kalulu ka kkala, si kalulu ka bibiina, wabula kalulu ak'obuvunaanyizibwa, akalulu ak'obukulembeze. Ekiseera kituuse nga bannayuganda tukakase nti nno tetugenda kulonda bya kkala, tetugenda kudda mu bya kunyumirwa, wabula tugenda mu kalulu okusitula obulamu bw'abantu baffe. Twetaaga obukulembeze. Kasacca ye mubaka w'ensonga, ndi mu kalulu kano ng'omubaka w'ensonga. Mbasaba mumpagire nga 13 akabonero akange nkumbi. Enkumbi yaffe ekomyewo. Nga tumaliriza programu eno, nsooka okusiima abadde batulaba n'abateesiteesi ba programu eno. Bannange bannakawempe North, omukisa guguno, essaawa y'eno, obudde bwe buno okulabika nti Kawempe North ekyukakyuka efuna obuweereza okuva mu gavumenti. Nze sigenda kukonkona ng'abamu bwe bweyogedde nti bagenda kukonkona ku luggi olw'obuweereza bwa gavumenti. Nze sigenda kukonkona, oluggi luggule. Mmanyiwa programu weziri kubanga nali RDC, mmanyi programu wezikwamidde. Njagala kugenda nyingireyo ndeete obuweereza obwo butuuke ku bantu baffe butereevu. N'olwekyo bannakawempe North eno suula mpya njagala kuwa bannakawempe North essuubi, tuve mu mbeera gye tulimu etali nnungi, embeera gye tulimu mbi. Ono maama Kawempe ng'erinnya mwali mpadde ery'okubeera maama Kawempe North. Era ngenda babeerera maama, mukimanyi bulungi bulijjo tuteekayo tuteekayo abaami. Ku mulundi guno bannange tuteekayo omukyala nga si mulala yenna wabula maama Kawempe Hanifa Kalad. Ono ow'essaawa nga 13 kubira essaawa jja mu budde kuba akaluluko y'ono agenda okukyusa embeera ya Kawempe North. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Luwemba Luswa. Kaganyo genda kate tugende kumanaddako. Okay. Okay. Neyanza nnyo neyanzeege bakadde bange bannakawempe North, nze mutabani wammwe Luwemba Luswa Muhammad. Sijja koowa kubasaba mukisa guno ogw'ebbanga erisigaddeyo ery'emwezi obwezi. Kino ekisanja kibadde kya Honorable Seggirinya bannakawempe. Mukituwadde era mwakituwa ne mutuwa obululu ebusukka mu mitwalo 4. Nja kubasaba nga mutabani wammwe, mukwano gwammwe, tumaleyo ebbanga lino tutuukirize ebyo bye tubadde tuyina mu nteekateeka zonna. Ate ekirala nenkoowola bannakawempe North, kyekiseera bassebo ne bannyabo tuvumirire obunnanfuusi. Omuntu n'otimba ebipande nga muganda waffe ali mu ICU, n'obutimba n'obibunya constituency yonna, n'osuubira nti ddala nti naawe abantu b'e Kawempe saawa zino oli mu maaso gaabo basaba akalulu. Eyandibadde atembeta omubaka asinze okubeera nti oba oli awo atunda mu ggwanga lyonna, naye kye wakola ekyobunnanfuusi muganda wange okutimba ebipande nga muganda waffe ali mu ICU, baganda baffe bannakawempe North tebasobola kukusonyiwa, tebasobola kukulekerera. Ku lwa Katonda n'ensi yange bannakawempe, mumpe ekisanja maleka ekisanja kya Honorable Seggirinya. Abaana ba Honorable Seggirinya mbalabirire, ate ekirala basome kubanga kakati bali divided, bannabyabufuzi babakozesa. Tulwanyise ekintu ekyo baganda bange ku lwa Katonda n'ensi yange. Nze Luwemba Luswa Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Tugende ku namba. Nze Mutazindwa Mahamud Sweet Cake ow'eggaali ekozeeko. Njagala kujjukiza bannakawempe nti obutadda mu nsobi ze tubaddemu, twagenda ne tulagirwa tulonde buli w'olaba wano tiikinga. Ensobi ne tugikola, Kawempe n'esigala nga nkalu. Olwaleero ffe ate abatalina ntebe ffe tukola obuweereza obwa woofiisi ezirondebwa. Nagenze n'okutuukako mu Kawempe South balirwana baffe era nga bakaaba kye kimu
bakaba kimu munnaye mutusonyiwe baatulagira buki baatulagira bulagizi mbajjukiza leero temwejjusa naye temusobola kukakkana ne mwesalirawo ng'abantu njagala nnyo ekifaananyi ekiva mu Kira municipality n'ewalala abantu bwe bato njagala Kawempe ey'amambuka efune omukulembeze ng'abantu be beesaliddewo nga teri n'omu abasaliddewo basibo ne bannyabo mulonde eggaali ekozeeko mutazindwa Mahmood sweet cake kawoomera wammwe keeki y'abato sweet w'abakulu mwebale nnyo mwebalire ddala naffe twebaza ku lwa management ya Vision Group twebaza abeesimbyewo e Kawempe North olw'ekitiibwa kye mutadde mu programu ezifaana bwe ziti mwenna ne mujja ne mulaga bye munaakolera abantu tubeebaza nnyo tubeebaliza ddala programu eno yakabbinkano programu eno egenda kuddibwamu ku ssaawa 5 naye mujja kusobola okweraba nga eddibwamu ku 5 ez'ekiro kiro eddibwemu yonna nga weebadde ate n'enkya